Akyali Erindeko. bulungi, egira erindako. Bash akikwasaganya bulungi. Naye Bash sente muzifunya? Bash bwageze, Bash wamulabako? Gwe wamulabako Bash? Nze Bash mumanyo. Yakugamba nti twemanyi okuva wa? Eh, yaŋŋamba. Yagamba? By the way. Tabanga gwe Bash tobanga yogera ebisimu. Ah, teyayogera birala. Nja kujjamu amaaso. Teyayogera birala. Teyogera yagambye otwemanyi? Yes. Nekiggwera. Nekiggwera awo. Bash akyakola bulungi. Management yonna yandyagadde tejja. Ah, ah. Egira erindamu. Erindeko. Okay. Yeah. Kale tusu bwe abasooka bakuyisa bubi. Nedda. Kibuuzo Nedda. kizze. No, that's not the point. Naye I'm fine. Oli fine? Yeah, I'm fine. Okay. Things are okay. But by the way, kambuze nga tumaliriza, tonnababuulira biki bipya, biki bye babasuubira, biki bye babalinda okuva gy'oli. Mwatuulamuko n'omukulu oyo ne mubaako bye mutuukako? Ah, tetunnaba. Temunnaba? Tetunnaba lwa nsonga it wasn't a good timing. Yeah, it wasn't a good timing. Omanyi si kirungi ku like kuja to conclusions and agreements nga mulina obusungu. Yeah. But I think mukyetaaga. Yeah, of course. Ne muba temuze mukolagana, naye ne mubanga osobola n'okugula oluyimba gy'ali. So okuwandika akayimba akali nagamba kano Vivian ajja. Yeah, of course, kuba he writes good music, yes. Omukulu obusungu bukakkanemu. Ebyemirimu bwe bityo bwe bibeera, obusungu bukakkanemu. Eh, kale abantu bandyagadde okumanya biki babalindira okuva wa Vivian Tendo. Bye baba balindira okuva gyendi, I think it's just good music. Music mungi nnyo akyajja, singles, collaborations. Tulinde. Byonna. Kaani kakolaba akagenda okusookera Ah, ddala tebajjula okujja? bitanajja. Olimba, mukwano. Naye nga nyinawo ne collaboration gye nakola ne Taf B. Oh, It was okay. released, I think, a month ago, yes. Baluyita Hello, nawolwo gye luli, n'endala nyingi ezijja. Yes. Kale mwebale, obasiibulidde ddala. Ah, njagala nnyo okwebaza abafans bange. Mwebale kumpagira, mwebale kwagala music wange. Basaba mwongere okunfollowinga ku social media platforms zonna. Nkozesa Vivian Tendo YouTube, Vivian Tendo Music. And Florence, thank you for having me on the show. Alright. Yeah. Kale mwebale kulaba Terefayina, mwebale kulaba program Tukyakyanke. Nze Florence Nampijja. Tugenda kuyimirira kano akayimba, tetusobola kumaliriza show nga tutudde wansi, ate era nga tukaweereza abantu mwenna abaluwaayo. Abeerwisaayo. Abeerwisaayo, mutukolera ddala bubi, mwangu bwangako ewaka. Beekoza. Bye tufumba biba bikola ki? Biwola. Mwebale kutu.